Ntandika na kutegeza nti tulina omwana omuwala omuzira Mbogo Nanyanzi abangi gwe bamanyi nga Felista the Superstar. Ngenda mmukulozaako katono nnyo akubuuzeeko ate oluvannyuma ngenda komawo mukwongere tugenda kusoma naye amawulire agesigike kiro ky'olunaku olwaleero. Felista tusanyuse okulaba. Kale nange nsanyuse okujja ku BBS Telefayina eya Kabaka. Buuza ku batulaba katono. Abatulaba mwenna ku BBS. Agesigika amanya nze Felista di Superstar aka amanya genkozesa kusomero na Nyanzi Faith era leero ngenda basomera amawulire ne Stella mwe mubereko limoti mugireka ote mukyusa oye wao nkukulisayo nnyo katano nnyo kuvewa Felista bwe tweyongerayo na amawulire ya Gesigika abasebo banne banyabo mwenna abatulaba ku Agesigika Kabwe nabagambye amannya nze Felista di Superstar aka Nanyanzi Faith era katubongereyo abaana abawala bayita mu kusoomoozebwa kungi okuva mu buto bwabwe ekiviirako bangi okufiirwa ebiseera byabwe eby'omu maaso. Kati nga tukuza olunaku lw'omwana omuwala tukuleetedde masitula naddala eyava ku nguudo ng'atunyumiza bye yayitamu omuli okukabasanyizibwa okukozesa ebiragalalagala n'ebirala okubeezaawo obulamu. Tugenda kuddayo ew'omukyala omwana omuwala w'emyaka 11 Nanyanzi Faith amanyiddwa nga Felista the Superstar. Katano nnyo njagala otegezeeko omulabi owa Telefayina ku myaka 11 ate nga tukkiriza bituufu nti olina erinnya. Nsibiriraako omwana omuwala entando oba mumpeereyo akalowoozo oba amagezi ku ngeri gy'asobola okubaako ne by'akola okufuuka omwana omuwala ow'amaanyi era n'avaamu nga muntu wa mpisa kubanga nkulabye ng'oli mwana muwala ow'empisa era akisobola okutwala mu maaso. Abaana abawala mwenna amagezi gembawa mwekuume tebabalimbalimba ekirala mulina okusoma mulina onyweza ekkalamu mulina okusoma ne mumalako wemba mwagala ebifo ebirungi wemba mwagala okola mu maofiisi mubeere nga nze Felista di Superstar nze nkikoze nsoma nga bwe nnyimba gwani atasobola katugende munawe osobola. Butereevu katugende munawo osobola ate tuwummulemu nkomawo n'ekitundu kyaffe ekirala tova.